Jeno Salim Saleh atandwa nako yafangira ku mwezi 19 omwezi ogwomuna na mwaka 2022 mwebili bana batamanya ngaba na basala basirike bagawumbire ngati bagala kutegeza public race nga baba chimanyi the public ejja kukuba jejirebu ate batandwa flow songo njala tegeza egwanga lyo leba na Uganda temudda mukunonya Jeno Salim Saleh atandwa nako atemba labula temugeza ne muleta edited videos olokuba nti mazobba kuba ikolaiza mulete videos muzizanye ku social media muyeye to prove me wrong muina TV ne radio stations no TV ngera mulete Jeno Salim Saleh ku NBS ba ku NTV oba ku spa oba ku bukende ajira ivo akole video abuza abantu ebya Jeno Salim Saleh byo bichabuzabuza ekituufu kati daffe etetu kimanyi ye Fred Lumbuye avuddeyo nakakasanga mbu Jeno Salim Saleh bwe yafedda mu bulamu bwenseno sibya fe gaba newspark channel na fe tubikuletedde nga wetu bifunye okuva ewa Fred Lumbuye eranga mawulire gano tugenda kubeeranga atugakuwa okusinzira ku Lumbuye avuddeyo nategezanga government ya NRM ngekulembeddwa mu president w'eggwanga lya Uganda YAWE Kaguta Museveni bwe bakyaganye okulangirira oba okutegeeza eggwanga nti Jeno Salim Saleh yafa naye ng'ekituufu kiri nti mbu yavadda mu bulamu bw'enseeno okusinziira ku Fred Lumbuye tugenda kubeera nga tukuwa amawulire gano naye katukujukize okuba nti no mukwano osubscribinga ku YouTube channel yaffe bw'omaliriza okusubscribinga mukwano waliwo wakade ka notification abajja kubeera bakutegeza buli wetu baka mawulire getutadde ku YouTube channel eno obeerenga ogafunira ddala abulungi tuwera bino kulekawo bakabwawo mu comment section kusana okulikinga video eno katuberenga atukuwa Fred Lumbuye ensonge na abere nti no ye kenyini ajeyogerera I'm here to inform the public officially why are you still holding or hiding late Jeno Salim Saleh's body Mugana. Nanjini toileti, yoseliti baburo tapasilo mtano wakari, nisereti mzeze desanga visibe, wachi okwese omulambo gwa mugenzi Jeno Salim Saleh Muganda o. Na kuzo mwezi 14, omwezi ogwo mwendo mwaka 2022 mwebi. Njela tegeza bana Uganda mwenda nti Jeno Salim Saleh yafadda. Bana basajja nebatia okutegeza public ndio musajja yafa. Renso nganti batia bada Uganda kuwe mbutu. N'okunyoma okukula okugumala mu mafactory gyebagukolera information kusinziira ku drone zange ez'enjawulo gye nzizenkuba era nga ngikwekedde ebbanga esomet Jeno Salim Saleh atandwa nako yafangira ku mwezi 19 omwezi ogwomuna na mwaka 2022 mwebili bana batamanya ngaba ne basala basirike bagawumbire ngati bagala kutegeza public race nga baba chimanyi the public ejja kukuba jejirebu ate batandwa flow songo njala tegeza egwanga lyo leba na Uganda temudda mukunonya Jeno Salim Saleh atandwa nako atemba labula temugeza ne muleta edited videos olokuba nti mazobba kuba ikolaiza mulete videos muzizanye ku social media muyeye to prove me wrong muina TV ne radio stations no TV ngera mulete Jeno Salim Saleh ku NBS ba ku NTV oba ku spa oba ku bukende ajira ivo akole video abuza abantu nve ku internet Urena kuzo mwezi 14 omwezi gwa mwenda omwaka 2022 mwebili Jeno Salim Saleh yafadda omulambo mugukwese kubanga mutya abantu okuswala ekirala njagala mutandika okwetegereza ebintu biro wamabirize mbagamba properties zo na 90% ziseringiddwa endala zisharingiddwa ne kampuni zisinga obungi ziri mu East and Central Africa zonna zimaze okutekebwa management endala nga wetwogera ne kampuni zisinga obungi zonna ezezikwazaga ebyokwerira mundu bazibajjako nga n'abakazi bonna betuyita ba widows abaali bazibuzaddemu abaana bonna abasinga obungi baagabana okujjako ababadduka babenyika mu nswa njagala muveeyo mugaana information egyempa muleete musajja awo muteekaawo ensi emulabe nti gyali mulamu leero kyogere yaffe ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'omuna n'omwaka 2022 taliyo naye tukimanyi nti gaye mwagaana okulanga omugenzi Frederick Prejema nga amaze okuttibwa ne mutwala emyezi esatu nga mukwese omulambo gwe until then mwafuna replacement ya Paul Kagame najja okudumira APR ne mulyoka mwanawusibwa okufa kw'omusajja oyo kubanga yali ddibu ddene nnyo mu East and Central Africa the same thing kye mwagala okukola muganya okubika Jeno Salim Saleh kuba mukimanyi nti ensi yabakoowa dda in particular ngira bati mwagala bantu olimu olugge ngira tegeeza the entire UPDF fraternity amanga the strongest Jeno
and the brother to General Yoweri Kaguta Museveni. He died 1.5 months back, but Museveni refused to announce his brother that he's dead because he feared the repercussion from the public. Ewe tuvayo lunako lwalero President we gwanga letu Uganda President Yoweri Kaguta Museveni awezeza emyaka 78 bwedo okitegeddeno onone yomukulembeze we gwanga letu Uganda eranjagala obere nti otwegattako okuba nti no tumuyoza yoza tumwagalize amazaliwa amalungi. Happy birthday Tata Natasha, happy birthday President we gwanga letu Uganda Yoweri Kaguta Museveni olokuweza emyaka 78 nawe techikugana mukwana Laaba Newspark Channel okuba ntino yagaliza President wa gwanga lya tu Uganda Yoweri Kaguta Museveni amazaliwa amalungi. Happy birthday Yoweri Kaguta Museveni. Omutike don Asiyah Kaweddemu aga komba abatunzi ba uniformu abagaba uniformu ono naye tumufunire eye okusinza ku don Asiyah video na gamanti omwagarawe emmedi ye yali emabega okuba ntino akomezebwawo mu gwanga lya tu Uganda sibya fenga ba news pack channel katuberenga atumukuwa ensonge enonga je yogerera jebanonyeza exchange yali nyidde wabasanga don na camping zedda mbadde njiri byanga musajja nga ntambula mukasana ke Saudi Arabia nga ne motoka jana gula ku sente zango okugitambuliramo mala kumugulira mafuta nendi okanji tambuliramo nga sometimes ntambuza bigere kugenda kuyiri bya Saudi Arabia yandi mpadde sente zange nkalu nyaja business kubeki yumba kibadde kwa abana nga 17 nga buli mwana asasula emitwala 2 omwezi. E business ekyatambula mutu jajinga na yete mumanyi chetu itamo nze papa recently nali netidde mu nyumba muno ke yateka yagenda okutuka nga nete nga netaddemo omugua na yango omuntu atusa kwecho yo omuntu gwe naye anirizanga tali na wadde lugoye mu ngalo bwe bati mwana abana ba kamutulana mu mini. Bote tamude wade mulami mulunji wale kwe kumia ku News Park Channel. Katukusawe obere ntino subscribe nga ku YouTube channel ya fe. Like nga videos ya fe. Leka oba kawa omu comment section. Ate la onyiga kade ka notification. Buli wola ba notification mukwano. Ama ulirago utuba tugatele deyo gwe. Ngo jango galaba. Olimekubantino oga kuita kubela mulunji. Wedaba.